Abakulembeze mu district y'eShem mubadde ababakyala saka abantu ba bulijjo. Bajaguza olunaku lw'abakyala mu district eno omukolo guno gusookedde mu kukumba okuva mu bitongole eby'enjawulo mubadde amagye, poliisi, abamakomera n'abalala. Abakulembeze ba district eno abakyala nga bakulembeddwa mu ssentebe wa LC5 Jemima Tumwijukye basabye gavumenti okutuukiriza ebisuubizo bya eri ekitundu kino. Ategezeza nga Shema bwefuna okusomozebwa okw'amaanyi okuviira ddala bwe bafuulibwa disitulikiti nga tebalina na kitebe kya disitulikiti. Dr. Elioda Tumwesigye yaliko minisita era omubaka wa paalamenti mu kitundu kino atumye Ssabaminisita okutuusaayo obubaka bwabwe eri pulezidenti okumuyozaayoza okuwona ekirwadde kya COVID-19. Bano basabye gavumenti ekole ku nguudo z'omu kitundu kubanga ziri mu mbeera mbi. Professor Ephraim Kamutu naye ng'ayogera esira alisimbye ku bisuubizo gavumenti bye yasuubiza mu kitundu kino okutuukirizibwa. Ssabaminisita mu kuddamu banategezeza nga gavumenti bwefubye okuteekawo enteekateeka ez'enjawulo okusobola okuyamba bannayuganda bonna. Nabbanja agambye nti gavumenti yateekawo obuwumbi bubiri okutandika okukola enguudo za disitulikiti ez'enjawulo. Oluguudo lwa Mwizibwera Nsinga Nyakambu Wizi ET joint at Kamwohe oluguudo olumu pulezidenti akandagira omu kabineeti era luli e priority road tujja kulukola. Bagambire aba journalist bahani omwoga gwabo kukyamulanga bizibu nkujja kulagira minisita waitu wa microfinance aije hano wiche kuija ayetegereze kiki ekiro. Nabbanja alabudde abakulembeze ku nsimbi za parish development model kubanga z'abamu kuseere bokka. Ono agamba nti abo bonna abagaba ensimbi za PDM eri abagagga abasabye okuzizza bonna mbiro. Ono atenderezza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olw'okwagala n'okufaayo ku nsonga z'abakyala mu ggwanga. Uganda hano wati mwina vice president mukazi, speaker mukazi, prime minister omubwazi, nakikongoro omubwazi, nawe mukazi, chairperson erisifayi owahatishemu. President aina byaizena akura kutandikira kimu omukusomesa abaana bakati wa 1.5 points. Ssentebe w'abakyala mu district eno Claire Bariche agamba nti abakyala bakyasisinkana obutabanguko mu maka. Funding for women activities especially at LC1 LC3 levels. Gender based violence is still a challenge. Recommendations: we request for support towards
establishment of a skilling center aimed at improving our skills in handcraft through many